Omuwala oyo gw'olaba mu kifaananyi yafuuka muddu. Yafuuka musibe mu nnyumba gye baamutwala okukola. Famire gye baamutwalamu baamuggyako communication, baamuggyako buli kimu kyonna. Kiteeberezebwa n'okuba nti n'obwongo bwe bwayonooneka ku mbeera gye bamuyisaamu. Omuwala oyo gw'olaba mu kifaananyi, wano we nsinzidde okukusaba ggwe afuna vidiyo eno, ogitambuze tunoonye ku bekikwatako ku famire y'omwana ono, batubuulire yajja atya tusobole okusinziira okumuyamba. Omuwala ono ali mu ggwanga lya Oman, ekitundu bakiyitaliwa, ateeberezebwa okuba nti amannya ge ye Rashida n'amalala. So kwe kukola ka vidiyo kano, nkusabe nti tambuza vidiyo eno etuuke ku bantu b'e Uganda, tufune abantu ba famire ye batubuulire yajja na kampani ki oba agent ki eyamuleeta. Omwana ono kiteeberezebwa nti alina ne woofiisi oba kampani eyamuleeta, naye famire gy'akoleramu yamuggyako buli kimu kyonna, tasobola communicatinga na muntu yenna, era na buli waakola oba bawaakinga footsteps ze. Tasobola kukola any movement wadaduke ku poliisi. Naffe ffenyini tetulina ngeri gye tumuyambamu, kubanga tetulina direct contact na famire ye oba na muntu yenna gwe kikwatako asobola kuyamba mwana ono. Abantu ukiridde bawerako ku mwana ono, naye nga nabo bennyini tebalina ngeri gye basobola kumuyambamu, kubanga bwe kitegeerebwa nti be baakoze olugambo, ate bo bayinza okufuna obuzibu obusinga ku ono. So nkusaba otambuze vidiyo eno edde Uganda, mu bantu b'e Uganda balabe omwana ono wa famire ki, ani yamuleeta, bw'aba yaleetebwa kampuni, era vidiyo eno giweereze ku kampani zizonna. Kampani zizonna bategeere embeera eno gy'alimu omwana ono. Omwana ono yasibibwa mu nnyumba, akozesebwa, atasasulwa, taweebwa simu, takomunikeetinga, bamutwalanga musibe. Bw'amala okwoza ebintu, bw'amala okusala omuddo gw'endiga, bw'amala okukola biki byonna nga bamuzzaayo mu nnyumba nga baggalira. Laba omwana bw'afaanana, baamufuula muddu mu ggwanga ly'Omani abeera liwa. Nsaba ontambulize vidiyo eno etuuke ku bantu b'e Uganda batubuulire information. Ani yatwala omwana oyo, kampani ki, bw'aba agent ki, yamutunda mu nnyumba ki oba yamugaba ku office ki. Tufuna awantu awangu okulaba ntuyamba muna Uganda munaffe. Naawe wenna ng'olina information entuufu ku mwana ono n'engeri gye tusobola okumuyambamu, nsaba ontuukirire. Akanamba kange keeko waggulu awo, so nsaba ontuukirire era bw'oba oyagala information ku mwana ono. Tumanye omwana waali n'ennyumba waali, tujimanyi bulungi, naye obuzibu tulina bumu, tetulina ngeri gye tusobola kumuyambamu, kubanga naffe amaanyi agayingira mu nnyumba y'Omuwarabu mukwakkulayo tetugalina. Omwana bamuwaakinga, tasobola kufuluma wabweru, ne bw'aba afulumye kuteekayo kasasiro bafuluma ne bamuggirako. Baamufuula musibe, tebamusasula, baamufuula muddu. Tambuza vidiyo eno etuuke ku bekikwatako, famire y'omwana ono etubuulire baani abaamuleeta asobole okuyambibwa. Laba embeera gy'afaanana, enjala zaggwako, kyokka mwana wa buwala. So nsaba ontambulize vidiyo eno etuuke ku makampani, bazadde baffe, omuntu yenna ow'e Uganda, vidiyo eno njagala egende Uganda tuzuule famire y'omwana ono. Bambi weebale, Omukama akumpeera omukisa, naye nga tusabire baganda baffe abali mu Oman. Bangi baabafuula basibe, baabaggalira mu mayumba, bali omwo baabaggalira, bwe bamala okukola emirimu ne bazzaayo ne basibira mu kkomera. So tusabe buli omu w'oli, saba. Tusabire baganda baffe waliwo abali mu buddu nga bakozesebwa na maanyi, nga bakozesebwa ku mpaka, tebakya communicatinga ne famire zaabwe, nga ne famire zaabwe zaabavaako y'omwana ono Rashida embeera gy'alimu. Naye nga nsaba omuntu yenna alina information tusobole okulaba nga tudduukirira omwana ono, tumuyamba dde ewaka bambi asobole okutaasibwa obulamu bwe. Mbeeyanziza nnyo, weebale kuntambuliza vidiyo eno. Mukama akumpeera omukisa.